Ngombola ya kusukuma era atujje ko konda ku mitima gyo gy'abantu egibaddewo kubanga tezirina mukulembeze yenna atugasse okutuuka ku kino. Sebo weebale nnyo, weebale ddala n'ekyo njagala mugende mu maaso n'obuwanguzi obwo bwe tufunye naye nga mukuuma ekigambo ky'ekigendererwa ekya mwami Galaba. Tukkiriza bye yasuubiza byonna kiraze obumu mu ggombolola yaffe eya Busukuma era atujje ko konda ku mitima gyo gy'abantu egibaddewo kubanga tezirina mukulembeze yenna atugasse okutuuka ku kino. Sebo weebale nnyo, weebale ddala n'ekyo njagala mugende mu maaso n'obuwanguzi obwo bwe tufunye naye nga mukuuma ekigambo ky'ekigendererwa ekya mwami Galaba.